Naye bannange musooke mujje tusekemukko, mujje musooke tusinikemukko ku binnyo kubanga nze kino kye ndaba mu butuufu kyansusseeko. Akatambi k'olaba kano, abo b'olaba bagole era ng'omwami yabadde akyadde mu bazadde ba mukyala we. Naye musooke mulabe engeri akasajja gye keekozaamu, mulabe akasajja engeri gye kali mu kuyisaamu omukazi. Kali mu kumuvuma, kamuvuma mu maaso g'abazadde, kayomba mu maaso g'ab'eŋŋanda, keecwacwana mu maaso g'abako. Kwegamba empisa zaako envundu kaziragiddewo nga bakyalina mu bazadde ba mukazi waako. Iyaa ssebo, nze nga nze omugenyi omukulu ku mukolo gwo nabadde nkusanyukirako okukola omukolo naye ate empisa ze weyolesezza aa ssebo. Bambi mukazi wattu yagezezzaako okulaga keya n'okufaayo eri omusajja, okulaga bazadde be nti bannange mwankuza omusajja n'okumuliisa mmuliisaako, naye ng'akasajja ko kakola kati tompa, biki byompa ebyo, tompa, bwe kwogerera mu matama, bwe kasibye emitaafu. Bambi mukazi wattu n'agamba bannange leka nkuliise, abantu batulaba, abantu batulaba tuswala. Kati njagala mbabuulire ebigambo bino, gano amaka tegagenda kubaamu na mirembe. Ekisookera ddala omukazi yandaze nti ye omukwano agulina era n'ekitiibwa akiwa bbaawe, naye ate omusajja tayagala kumanya, talina katibwa kassa mu mukyala we. Olaba empisa aziragidde ku buko ng'akyadde ku lunaku olw'okukyala. Kati olwo ekigenda okubeera mu maka eyo kigenda kuba kitya? Tekigenda kuba migere na ŋŋuumi. Golooza tebagenda kubeera mu wrestling buli kaseera. Nze red flag nzirabye. Mu butuufu akasajja kano kannyiizizza. Omugole omusajja annyiizizza, sijja kubalimba, leero sigenda kwekweka. Omukazi n'ankwasa ennaku nga ndabira ate ekisooka ono omuwala muto, muwala muto ali ku kasajja akakulumu, ali ku kasajja kakulumu. Naye ezo empisa ssebo z'olaga ku buko, awo olimbamuko naawe ssebo, olimba tisiko wandibadde obikkako bwe mutuuka ewaka n'olyoka okola ki, n'olyoka onenya omukazi wonna wonna we yabadde asobezza. Naye omukazi akulaga laavu, akuliisa kamere, akunywesa kajwisi, toyagala, ovuma, osibye emitafu, obatisa amatama, olinga nga ali mu kulya empafu. Empafu bazibatisa mu matama, balagala. Kango toseka akatambi kawe naawe okerabireko, wabula mpa endowooza yo mu comment section awo. Buno obufumbo bunaawangaala? Vidiyo yiiyo gimpereka like. Senga emirimu wagikola tugiraba. Kaakati baganda bange, ekisookera ddala nze nina kye ndabye. Mu butuufu nina kye ndabye. Obufumbo buno bwandibadde bulungi kubanga ekisookera ddala omusajja ggwe obadde ofunye omukazi omulungi, ate n'ekyokulala alaga nti alina empisa. Naye obufumbo buno mu butuufu bugenda kubaamukko enjiribamu eyo nga batuuse ewaka. Teri muntu asobola kukulagira mpisa mbi mu bantu z'atasobola kukulagira eyo nga muli mu maka gammwe. Omuntu w'akulagira empisa embi mu bantu ate ekibeera eri mu bisenge kiba kiralamukko. Kati ono n'okkuba akuba, ono n'okkuba akuba, sijja kukulimba. Bulijjo tutera okulaba emikolo ng'abagole abakazi be batera okwekoza, oba omusajja bamukase bukasi kukola omukolo. Oyinza okwesanga nga twogera bino naye ng'omusajja mukake, ng'omusajja mukake, ng'omukazi yamukutte mavumbavuma n'amugamba ssebo tugende okole omukolo, ng'omusajja tayagala. Kati bw'atuuse ku mukolo atandika okureactinga weird. Sijja kukulimba, tewali kitasoboka. Naye baaba omusajja asibye alumye emba, bamuliisa bamunywesa. E, babuulire gwe n'oba nga gwe okulira abantu ab'empisa embi mu ggwanga, bw'otuukanga mu bazadde ba mukyalawo weewombeekengako, kwekanga obuyisa bwo obuvundu, nti singa mufuna obutakkaanya eyo ewammwe mu maka, omukazi n'akuwaabira oba isobola okukuwolereza, bagamba nenedde omusajja oli yali omukkakkamu, kumbe nga kukukuba kw'otudde. Naye oyoresezza obuyisa obuvundu, bazadde b'omu ba mukyalawo weebali awo bakulaba, taata ne maama batudde, baganda bo bozze nabo weebali, bakoobo baganda b'omukyala bakulaba, oyolesa obuyisa obuvundu. Mu butuufu zino zo zibadde empisa mbi. Abakazi batera okwenyiza ku mikolo naye tebatuuka ku level eno. Nze wano mbaleetera emikolo egy'abagole abakazi nga basibye emitaafu ne sumbuusa nga just kale si basanyufu nga okyegeera, naye ono omuyezi sebo atekamu n'okuyomba atekamu n'okuvuma. Abadde abula kukuba mugole empi, abadde abula kukuba mukazi we empi ku mukolo gwabwe. Omukazi ali mu kumwanjula mu bazadde be, ekifo ky'okugamba ekifo newe mba mulina ebitateredde mu bulamu bwammwe, waliwo olunaku lw'oba olina okupretendinga olage nti buli kimu atisiko kiri bulungi, kubanga ebiba bigenda mu maaso wakati wammwe ng'abafumbo gwe oba obimanyi. Ate gwe musajja mu maka olina okuba ekyokulabirako. Omukazi yandibadde yeeyisa nga bw'ayagala, naye omusajja n'olaga ezo empisa bwe zityo mu bazadde ba mukyalawo, aa ono agenda kukubanga omwana w'abandi. Era ebinsambaggere, emiteko egigenda okuba eyo mu bufumbo, emiteko egigenda okuba eyo mu bufumbo, ojja kumpulira ebikonde n'ensambaggere. Nze naawe wamma ggwe andaba mbuulira, gwe olaba buno bufumbo bugenda wangaala mpaka ddi? Bumalako 2026? Bumalako 2026? Tebusobola. Kale tomanya, ayinza okukyu naye sikiwa. Aa awula kyo sikiwa, sikiwa. I don't give it, I don't give it. Buno omusajja weeyisizza bubi nnyo, weeyisizza bubi nnyo. Oyomba biki? Kale weenyiize nyiiza ebintu byo, naye n'otandika n'okuyomba. Omukazi akunywesa, agezako okulaga kakkeya mu bantu nti nfa ku mwami wange, omunonye kufaako, agezako okulaga baba nange nfaayo. Wecwankyala, wecwakyana biki? Wecwacwana biki? Aa omusajja taliiyo. Naye anyway, kale katubasabire emikisa myereere, katubasabire buli kimu kibatambulire bulungi. Tetujja kubakonjera nnyo. Kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo kuba nti ate mugoberera abeekumira ku mukutu, mwebale kuba nti ate ku subscribinga saako n'okuba nti ate mugoberera. Mbaagala nnyo mwena mwena abeekumira ku mukutu. Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika. Mubere bulungi, mweraba. Peace and love. Gumi gumi gumi.